ab'emikwano mukama waffe yeebazibwe kubanga twogerezeganya wamu. Mukama mulungi era mukama mwesigwa. Yeebala atukuuma, yeebala atulabirira, atuliisa era atunywesa. Tumwebaza mukama nti n'olunaku lwaleero yalukeesezza nga tuli balamu. Ekitiibwa kimuddire. Katonda omulamu, taata omwesigwa mukama, tukwebaza taata, tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza olw'olunaku lwaleero, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'obugabirizi, tukwebaza olw'otukuuma mukama kitange taata nga tuli balamu taata. Kabaka w'abakabaka, oli mulungi ssebo era oli mwesigwa mukama, ate obadde mulungi eri obulamu bwaffe mukama kitange taata. Ne mu muyaga muno obaddewo, ne mu muyaga mukama kitange taata obaddewo n'otukuuma katonda taata, ne mu ndwadde mukama kitange, ne mu bizibu ebingi obeerawo kabaka w'abakabaka, n'otulabirira, n'otuliisa, n'otunywesa mukama kitange taata, n'otukuuma katonda waffe era n'otulwanira katonda waffe taata omulungi. Ne mu ndwadde eno mukama kitange taata, endwadde lumala bantu katonda waffe ffe otukuumye mukama kitange era tetumazeewo kabaka w'abakabaka. Tukwebaza katonda waffe, tukwebaza olw'abaana baffe, tukwebaza mukama kitange olw'obulamu bwaffe, tukwebaza mukama kitange olw'eggwanga lyaffe mukama kitange oli mulungi era oli mwesigwa mukama. Tukwebaza ku lw'abalwadde bonna mukama kitange abasiibuddwa mu malwaliro be baali bagambye nti no bali positive nga balina coronavirus, naye mukama kitange n'obakuuma katonda waffe, n'obawonya kabaka w'abakabaka, ne batuuka n'okubasibula okudda ewaka. Mukama kitange oli mulungi era tusaba katonda waffe taata, ne bonna mukama abasigaddeyo katonda waffe mukama, abali mu malwaliro ag'enjawulo mu grade B Entebbe n'abali e Mulago mukama taata, tusaba katonda waffe obakuume, oyongerere ddala okubawonya kabaka w'abakabaka katonda waffe mukama kitange taata. Oyimirize mukama kitange ostopinge ne spread ey'endwadde eno katonda waffe mukama, abatannaba kulwala tubeere balamu era otukuume era otugabirire katonda waffe taata. Weebale mukama wawulire okusaba, weebale katonda. Tukwebaza n'olw'abasawo bonna, doctors mukama kitange, assistant katonda waffe, bannansi, doctors bonna b'owadde amagezi okuba nti no basobola okuba nti bayimirira mu kulwanyisa coronavirus. Katonda waffe oli mulungi, Yesu oli mwesigwa. Nsaba katonda waffe oyongere obbawa amagezi, oyongere obbakuuma katonda waffe mukama, abasawo baffe baleme kulwala, obabikke mu musaayi katonda waffe, oyongere obbanyweza, oyongere obbawa amagezi, bongere okujjanjaba kubanga bo bajjanjaba n'owonya, bongere okujjanjaba gwe owonye mukama kitange, ate nabo bennyini mukama kitange taata obakuume katonda waffe omulungi. Tumwebaliza ddala mukama kubanga atulabiridde era atulabiridde. Basebo ne banyabo network eyinza okuba nga ekyankalana, naye network eyinza okuba nga ekyankalanamu, naye tugigumiikirize kubanga ennaku zino network yo tetulina kyakola kubanga abantu bonna kati bali ku social media era gye bakozesa, kati tetulina kyakola, tulina kugumiikiriza bugumiikiriza. Naye newankubadde nga network ekyankalana era tusigala tubulira ekigambo kya Katonda. Mukama mbadde nsaba okubire munno oba omusindikira ka message oba ka WhatsApp omugambe nti emmere yaffe ey'omwoyo etuuse, ekigambo kya Katonda ekitalimu nfuufu, ekigambo kya Katonda ekizimba omubiri nekizimba n'omwoyo kituuse. Era bw'oba ng'osobola jangu ogamba mukwano gwo nti bw'aba nga asobola ajje ajoyininge tusobole okuwulira ekigambo ekyo, osobole okugabana emmere ey'omwoyo. Mukama mulungi. Lunaku lwajjo nabagambye ne mbagamba nti nno kutwalayo ennaku 3 zaffe ez'okusiiba. Tugenda tutandika ku Friday, ku Saturday ne Sunday, ennaku 3 ez'okusiiba nga tutandika Friday, Saturday ne Sunday nga tusiiba ku lw'eggwanga lyaffe, tusiiba
mukama ayongere obukuumi tusiiba ku lwa families zaffe ku lw'abaana baffe ku lw'obulamu bwaffe tusiiba ku lwa finances zaffe kubanga kati mu kino ekiseera omuntu yeebuuza nti capital mulidde ngenda kola ntya kati tusiibe tukoowole katonda aleete enjawulo tuve mu lockdown eno nga waliwo enjawulo mu bulamu bwaffe nga waliwo enjawulo atuwa obukuumi ne bwe banaaba baguddewo waleme kubeerawo ndwadde yonna waleme kubeerawo kesi yonna ezeeyongera wabula tubeere balamu ate n'ensi yini mukama agitaase ereme kulumbibwa abo abalwadde be baba bamala tusabe katonda affe aleete obukuumi aleete obugabirizi asumule finances tugenda kusiiba ennaku 3 Friday, Saturday ne Sunday tujja kivaamu ku Sunday tusabe katonda anyweze ensi yaffe mukama kumpeera omukisa kale Bible yino egamba bweti mu kyekitabo kya Psalms Zabuli zino zawandiikibwa Dawudi yawandiika Zabuli kabaka Dawudi ayagamba bw'ati Dawudi agamba bw'ati mu Zabuli essuula esooka agamba bw'ati nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi newankubadde okuyimirira mu kkubo ly'abo abalina ebibi newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma naye amateeka ga Mukama ge gamusanyusa era mu mateeka ge mwalowooleza emisana n'ekiro naye alifaanana ng'omuti ogwasimbibwa okumpi n'ensulo ez'amazzi ogubala emmere yaagwo mu ntuuko zaagwo era amalagala tegawutuka na buli kyakola alikiweerwako omukisa. Olwokuna ababi si bwe batyo. Ziri benefits z'osoose okuwulira okuva ku lunyiriri olusooka Zabbuli esooka okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lwokusatu. Ezo benefits za mutuukirivu. Kati ku lwokuna egamba nti ababi si bwe batyo naye balinga ebisusunku empewo byefuuwa. Ababi kye baliva balema okuyimirira mu musango newankubadde abalina ebibi mu kkuŋŋaaniro ly'abatuukirivu kubanga Mukama amanyi ekkubo ly'abatuukirivu naye ekkubo ly'ababi liribula. Katonda omulungi Taata omwesigwa Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata tukwebaza olw'ekigambo kino kye tuwulidde kye tugenda okugabana kye tusomye. Mukama tusaba Katonda omulungi era omwesigwa nga tugenda okugabana ekigambo kino leka kituviremu obulokozi leka kituluŋŋamye kabaka w'abakabaka kitereeze amagenda gaffe Mukama kitereeze amakubo gaffe kitereeze emmeeme zaffe kitereeze omuntu waffe ow'omunda kituluŋŋamye Katonda waffe Mukama kitange era kituwe amagezi ag'omwoyo tuwangule mu mubiri tuwangule mu mwoyo tuwangule spiritually and physically mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabe. Amen. Amen. Bible alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi newankubadde okuyimirira mu kkubo ly'abalina ebibi newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma. Bible egambye nti alina omukisa si balina agamba alina omukisa gwe ng'omuntu omu osobola n'ogamba newankubadde nga abantu bendimu babi naye nze kankyuke newankubadde nga abantu bendimu batambula bubi naye nze kankyuke. Kubanga Bible egambye nti alina omukisa obutuukirivu era enkya n'eggulo nsiiba mbagamba nti obutuukirivu bukukakatako nga ggwe omuntu omu tebubeera bwa famire wabula bubeera bwo. Famire yo bw'eba esazeewo ne balokoka weebazanga Mukama naye ate ogwo omukisa bwe gutyo tegutera kusangibwa
tegutera kusangika nti famire yonna balokole naye gwe ng'omuntu omu osobola okutereeza obulamu bwo osobola okusalawo n'ototuula mu nkiiko z'ababi kubanga ababi bateesa bubi kubamu akafaananyi tosobola gamba nti nno omubi asobola okuteesa omulungi omubi asobola okuteesa obulungi tosobola kulowooza nti nno omubi asobola okuteesa obulamu tosobola gamba nti omubi asobola okuteesa okwagala tosobola gamba nti omubi asobola okuteesa obulamu tasobola kubuteesa wabula omubi era ateesa kufa kubanga okuva ku ntandikwa sitaani ye taata w'ababi era sitaani ye taata w'abalimba eggulo twasomye ekyawandiikibwa nitugambe mu bbaluwa ya Yokaana yabadde ebbaluwa ya Yokaana ebbaluwa ya Yokaana esooka ebbaluwa ya Yokaana 1 John twasomye mu 1 John chapter 3 netusoma verse from 7 to twasomye 7 to 10 naye Bayibuli egamba wano bw'onyiikira okusoma luno olw'omunaana egamba nti akola ekibi wa sitaani era ndowooza owulira nti ababi kubanga okuva ku nguluberyeberye sitaani akola bibi omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa bya sitaani buli muntu yenna eyazaalibwa Katonda takola kibi kubanga ensigo ya Katonda ebeera mu ye so tayinza kukola bubi kubanga yazaalibwa Katonda ku kino kwe tutegerera abaana ba Katonda n'abaana ba sitaani oba ku kino kwe tutegerera abaana ba Katonda ku kino kwe tutegerera abaana ba Katonda n'abaana ba sitaani kwe balabikira buli muntu yenna atakola butuukirivu si wa Katonda newankubadde atayagala Katonda newankubadde atayagala muganda we mbadde nsoma mu bbaluwa ya Yokaana oba 1 John chapter 3 nsomye from 7 to 10 nsomye from 8 okuva 8 paka 10 Bayibuli egambye nti nno okwo buli akola ki Yokaana ekisooka kwensomye okuva ku nnyiri olw'omunaana agambye nti buli akola ekibi ye wa sitaani buli atambula obubi ye wa sitaani buli atatambulira mu butuukirivu ye wa sitaani omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa by'omulabe sitaani omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo pulaani z'omulabe sitaani kati Bayibuli egambye nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi kubanga ababi balina mukama waabwe era ye sitaani ababi balina mukama waabwe ye sitaani era bwe babeera bateesa bulogo bateesa butemu bateesa bubi bateesa kusaanyaawo bateesa kumalawo kati Bayibuli egambye nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi kati mukwano gwange emikwano gino mu nsi mirungi era buli muntu yeetaaga munne kituufu mikwano mirungi nnyo gituyamba buli muntu yeetaaga munne naye gwe otambula na mikwano ki gy'otambula nagyo kubanga Bayibuli egamba no mu 1 Corinthians mu bakolinso ekisooka essula ya 15 olunyiriri lwa 33 bakolinso ekisooka essula ya 15 olunyiriri lwa 33 agamba nti temwerimbanga bakolinso ekisooka essula ya 15 olunyiriri lwa 33 egamba bweti egamba bwenti nti temulimbibwanga okukwana ababi kwonoona empisa ennungi
Bakolinso ekisooka essula ya 15 olunyi lwa 3 agambye nti temwerimbanga okukwana n'ababi kwonoona empisa ennungi. Abazungu bo bagamba nti ey'oluzungu egamba nti bad company corrupts good character oba bad company corrupts good manners. Okukwanana n'ababi kwonoona kuspoilinga kucontaminatinga empisa ennungi. Kati omuntu ayinza okugamba nti nze mikwano gyange gijja kukyuka. Basebo banyabo sitaani ali ku sipiidi y'amaanyi era ekibi kidduka nnyo okusinga obulungi. Kyovolanga Bayibuli egamba nti ekkubo erigenda mu ggulu funda n'abaligendamu batono. Ekkubo erigenda mu geyeena ligazi nnyo n'abagendamu bangi tebasobola na kwenyigiriza. Kubanga sitaani sipiidi gy'aliko ya kika kya waggulu. Ojja olabe ettondo limu bwe liti ery'amafuta. Ettondo limu bwe liti ery'amafuta. N'olikwata n'olisuula mu kidomola eky'amazzi amafumbe ge wafumbye edda nga gaakunywa. Ettondo limu bwe liti lyonoona ekidomola ekyo. Ettondo limu bwe liti lyonoona ekidomola. Kyenva nkugamba nti kidduka ku sipiidi. Kyo kidduka nnyo kubanga sitaani amanyi nti obudde bwe kati bw'ayina butono. Y'ensonga lwaki akozesa sipiidi, ali ku sipiidi y'amannyo kubanga obudde bwako. Kati teweerimbanga nti mikwano gy'ogenda kugikyusa. Teweerimbanga nti wasisinkana mukwano gwo kubanga akulabikira bulungi naye ng'ate anywa omwenge. Tolowooza nti osobola omukyusa. Musabire, mubuulire enjiri naye tomulumbagana, tomunoonya, mwesonyiwe kubanga ogenda kumulumbagana oba ogenda kumunoonya. Abamu bagamba nze nja mulokola. Tosobola kumulokola. Yesu yalokola. Tosobola na kumukyusa. Katonda yekka yasobola omukyusa. Kati gwe bw'oba omwagala nnyo ate ng'ekirungi ekikulu kiri nti ekwagala kikola kya mwoyo. Omuntu oyo musabirenga essaala buli lunaku. Musabirenga essaala buli lunaku naye togenda kumulumbagana mu kirabo gy'ali. Kubanga bw'ona omulumbagana mu kirabo gy'ali gy'anywera omwenge naawe ogenda kuwulira akawoowo kagenda kusikiriza mpola mpola n'enkeera ogenda kuddayo wanaayita ennaku 3 nga kunywa. Kubanga oli mu kuteesa kw'ababi okuŋŋaanidde mu kiteeso ky'ababi. Tosobola kukyusa muntu wabula Katonda yasobola omukyusa. Gwe ky'osobola okukola kwe kumusabira. Totyanga agamba nti ngenda muluzinga nedda ekyo tokitya. Bayibuli egamba etya nti akolimiddwa eyeesiga omwana w'omuntu. Kyotyanga kiri kimu kwe kuluzinga obulokozi bwe wafuna. Ekyo tokikkirizanga na kusala mu bwongo. Oba omuntu ne bw'aba akwagala atya wakiri akuleka n'osigaza obulokole. N'osigaza obulokozi kubanga mu nsi muno obulokozi bukulu. Nkugambye sitaani ali ku sipiidi y'amaanyi nnyo. Ate omuntu eyali alokoseeko n'agwa abonaabona nnyo anti n'emizimu. Kubanga waliwo omukazi eyawa obujulizi namuwulira ku rediyo ya Pastor Tom Ngerwa. Namuwulira ng'ayogera bw'ati. N'agamba nti ye bwe yayingira mu bulokozi yali amanyi nti ebintu bye bigenda kukyukirawo there and then. Hagenda okulaba kubanga luli nga tannaba kulokoka omusajja amusasulira ennyumba nga waliwo agula emmere nga waliwo akola emmere n'enjala nga waliwo agula engoye kwegamba bonna nga weebali naye nga bonna abakyanga bw'atyo. Okitegeera naye laba bwajja ne bamubuulira enjiri. Bwe bamubuulira enjiri n'akyuka n'abivaako. Biri n'amuleka, ow'enjala n'amuleka, ow'emmere n'amuleka, ow'engoye n'amuleka, asasula ennyumba n'amuleka. Landiroodi n'atandika omubanja, obugoye ne butandika omusiiwukira ku mubiri. N'atandika okugamba ne kakati nze mmaze. Ebya Kristo mbimaze. Ebya Kristo mbivuddeko. Sikyalina yadde omuntu kwegamba
tewakyaliwo yadde asasule nyumba, tewakyaliwo yadde andabirira. N'agamba nze mbimaze. Wabula n'asalawo n'agamba ngenda kuddayo era ngenda kunoonya contacts ez'abantu bange abaali basasula ennyumba, abaali bagula emmere, abaali bandabirira, ng'asazeewo okugenda okukola ki, okubanoonya. Ekiro ekyo n'aloota ng'obuzibu bumugamba, tukumaze, walinga otugoba, watugobanga n'otwokya omuliro, n'otumenyaamenya obugere, n'otumenyaamenya bino bye tugamba nkumenya n'okutula. Buli lw'okyogera spiritual oba olina by'okutula. Kakati obuzimu bwamulumba nga yeebase, ne bumugamba nti otyo tukumaze, kacyangu otumenyaamenya n'okutwokya. Ku luno tugenda kumenyaamenya, tugenda kubonyabonya emirundi 2 n'okusingawo. Omukazi bwe yawawamuka n'agamba n'agamba nedda, siisu yawa bujulizi, nange nawulira bujulizi ku rediyo eyo eya Pastor Tom. N'agamba siddayo n'omulundi n'ogumu, sidda mabega. Basebo ne bannyabo kibi nnyo okubanga walokoka ate nodda emabega, kubanga bwodda emabega Bayibuli egamba bweti nti bw'omuntu bw'alokoka oba omuntu bw'aba amanyi Katonda, omwoyo omubi bwe gumuvaamu n'akyuka n'amanya Katonda, gubeera negulinda kale gugenda mu nsenyi enkalu ne gubeera eyo, naye era tegutereera, gukomawo gulabe, ne gulingiza mu bulamu bw'omuntu oyo ali atya. Bayibuli egamba nti bwe gusanga ng'ennyumba njereere, ennyumba eno yeekaalu eno nga njereere, bwe mubiri obulamu bwaffe nga bwereere, nga tebuliimu mwoyo, kubanga omwoyo omubi bwe guba gwagenda, omwoyo omutukuvu yalina okuddawo. Ndowooza kati ekyo kitegedde nti bwe gusanga ng'ennyumba njereere, mulokole nga mwereere, olina okubeeranga n'omwoyo omutukuvu, olina okubeera n'omwoyo wa Katonda nga yajjudde mu bulamu bwo. Tokkiriza nnyumba yo kubeera nga njereere, tokkiriza nnyumba yo munda mu ggwe, tokkiriza bulokole bwo kubeera nga bwereere. Olina okuba nga omwoyo omutukuvu atuula mu ggwe, olina okuba nga osoma ekigambo nga kiri mu ggwe. Kati Bayibuli egambye nti no bwe gugenda omwoyo omubi ne gugenda mu nsenyi enkalu, bwe gukomawo ne guketta ng'ennyumba njereere, temuliimu kigambo kya Katonda, temuliimu mwoyo wa Mukama, temuliimu ssaala, temuliimu bukuumi, kubanga tolina kubeerawo nga tosaba bukuumi. Obukuumi olina obusaba enkya n'eggulo. Kyegambidde nti no kyegambidde nti ennaku ziri 3 zenkugambye nti Friday, Saturday ne Sunday tusabe Katonda ennyumba yaffe ey'omwoyo ejjule, ebeere nga nzijuvu. Tubeere n'obukuumi, tusabe obukuumi, tusabe obugabirizi, tunyweze Uganda tugiteeke emikono gya Mukama. Kati Bayibuli egamba nti omwoyo omubi bwe gudda ne gusanga ng'ennyumba njereere, gugenda ne gunonayo miganda gyagyo 7 ne gijja. Bwe gijja Bayibuli egamba nti ne giyingira mu muntu oyo eyali yakyuka, eyali yalokoka omwoyo omubi, eyali yavaamu omwoyo omubi. Ku mulundi guno bwe gijja ate nagyo giyina kapasite, buli mwoyo emyoyo 7 egizze, ate buli gumu guyina kapasite okuleeta emirala 7. Kakati Bayibuli egamba nti eby'omuntu oyo eby'oluvannyuma biba bibi nnyo okusinga ebyasooka, kubanga luli yali nga atulugunyizibwa omwoyo gumu. Kakati guno omwoyo gugenze ne guleeta emiganda gyagyo emirala 7, giweze 8. Kati n'egyo 8 giyina eddembe okuddayo ate ne gireeta emirala 7. Okitegeera? Kati kyova olaba nti omuntu bwebanga nti omwoyo omuzimu ogwasooka, emizimu egyasooka bwe gibanga omuzimu ogwasooka gwali gwa butamiivu, bwe gugobebwa gugenda mu nsenyi enkalu, bwe gubeereyo, bwe gujja ne guketta nga tokyatamiira, bwe gusanga ng'ennyumba njereere temuliimu mwoyo wa Mukama, gudda ne guleeta emyoyo emibi emirala 7. Kakati nojja n'olaba egyo emyoyo 7 guno gwali gwa butamiivu. Kati gino 7 giyinza okujja ng'ogumu gwa bwenzi, ng'omulala gwa bubbi.
ng'omulala gwa bukaba omulala gwa bulogo kwegamba ebintu bye omulala gwa ddalu omulala gwa kulwana omulala gwa kuyomba omulala gwa ttima kwegamba Bayibuli egamba nti ebintu by'omuntu eyo eby'oluvannyuma biba bibi nnyo okusinga ebyasooka. Kati y'ensonga lwaki tetulina kutambula kutuula mu nkiiko z'ababi tetulina kutuula newankubadde okuyimirira mu kkubo ly'ababi. Twagabanye Zabbuli esooka gye twasomye Zabbuli esooka okuva ku linnya olusooka paka ku lw'omukaaga zonna twazisomye era tusobola okuziddamu. Zabbuli essuula esooka okuva ku linnya olusooka paka ku lw'omukaaga egamba bweti nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi newankubadde ayimirira mu kkubo ly'abo abalina ebibi newankubadde atuula mu ntebe y'abanyooma newankubadde atuula mu ntebe y'abanyooma abanyooma ekigambo kya Katonda abanyooma abayina ettima abanyooma ab'amalala. Omanyi amalala galeeta okunyooma omuntu amalala gamuwamba n'atunuulira nga tewaliiwo kwegamba amugambako tewaliiwo asobola buli okunyooma ate okunyooma kubi nnyo kubanga omuntu anyooma abeera amanyidde ddala amazima naye n'abeera nga amanyi omugambako gwe omugambako ngaani. Kati Bayibuli kyeva egamba nti newankubadde atambulira newankubadde atuula ku ntebe y'abanyooma abanyooma be osoma mu Luka essula ya 18 mu Luke chapter 8 Luka essula ya 18 mulimu nti omusajja yali mulamuzi. Bw'osoma ennyiriri ezo ezisooka mulimu omusajja yali mulamuzi naye nga Bayibuli egamba nti tassaamu kitiibwa Katonda ate tatya bantu talina muntu tatya Katonda yali tatya Katonda naye nga tetassaamu kitiibwa muntu yenna. Omulamuzi oyo yali talina gwassaamu kitiibwa ate nga yali tatya Katonda. Oyo abeera munyoomi. Omunyoomi era omulyolyomi ye Sitaani. Sitaani munyoomi, Sitaani mulyolyomi yava mu ggulu. Lucifer baamukasuka okuva mu ggulu ne bamukasuka ku nsi kubanga yali munyoomi kubanga yali mulyolyomi. Yanyooma n'anyooma Katonda n'atandika okudikampeyinga Katonda n'atandika okubuzaabuza abamalayika era Bayibuli egamba nti Katonda n'abakwata n'abakasuka. Bwe yamukasuka Lucifer n'amukasuka n'emizimu gye n'emyoyo gino abaali bamalayika abaali abalungi ne bakyuka ne bagoberera Lucifer bonna ne banyooma. Okunyooma kubi nnyo. Okunyooma kukumalako ekitiibwa kya Katonda. Okunyooma omuntu bw'oyambala okunyooma olw'okuba kati olaba Sitaani Lucifer yali muyimbi mu ggulu ng'ayimba nnyo nnyo nga muyimbi era nga Katonda nga anyumirwa nnyo okuba nti nno omusajja ono Sitaani Lucifer kuba before teyali Sitaani nga yali malayika naye ng'ayimba nnyo nnyo nnyo. Bwe yamala okulaba nti nno muyimbi era buli bw'ayimba ekitiibwa kya Mukama kikka n'agamba kati nkola ki kati ono ansinza ki n'atandika okunyooma Katonda n'ayambala amalala n'alaba nga buli kimu tewali wamusobola ye yakisobola buli kimu yakimanyi yamanyi okuyimba yayina eddoboozi yekka kati n'alaba nga naye asobola okukola empire eyiye Katonda n'alyoka olw'okuba nti ye Almighty n'amukwata n'amukasuka ku nsi n'emizimu gyonna egyamugoberera naye nga baakasukibwa lwa bunyoomi. Baakasukibwa okuva mu ggulu lwa bunyoomi. Kati Bayibuli egamba nti Bayibuli essuula eya Zabbuli essuula esooka
olunyiri olusooka egamba nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi newankubadde okuyimirira mu kkubo lyabo abalina ebibi newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma okutuula ku ntebe y'abanyooma nkugambye omuzimu guno ogw'okunyooma gwa sitaani. Sitaani yaleeta okunyooma. Sitaani ye nannyini muzimu guno ogw'okunyooma. Eyokubiri egambye nti naye amateeka ga Mukama ge gamusanyusa atanyooma, atatambulira mu kuteesa kw'ababi, atayimirira mu kkubo ly'ababi. Amateeka ga Mukama ge gamusanyusa era mu mateeka ge mwalowooza emisana n'ekiro. Basebo ne bannyabo, amateeka ga Katonda gali riyo. Amateeka ga Katonda matuufu. Yesu agamba nti sajja kudibya mateeka wabula oganyweza. Yesu agamba sajja mu nsi muno nti wabeerewo yadde n'etteeka n'erimu eridiba. Ate Bayibuli emu egamba nti no ensi n'eggulu birizingibwako naye tewaliwo yadde ennyukuta n'emu ey'amateeka eritoolebwako. Amateeka ga Katonda gali riyo. Kati Bayibuli egambye nti naye amateeka ga Katonda, amateeka g'omuntu ono atatambulira mu kuteesa kw'ababi nga ge gamusanyusa, nga ge gamukolera, nga galowolezaamu emisana n'ekiro. Naye alifaanana ng'omuti ogwasimbibwa okumpi n'ensulo y'amazzi. Owulira, ogubala ebibala byagwo mu ntuuko zaagwo. Omuti ogwasimbibwa okumpi n'ensulo y'amazzi, ogubala ebibala byagwo mu ntuuko zaagwo, era amalagala gaagwo tegawotoka, na buli kyakola alikiweebwako omukisa, kubanga bayasimbibwa ku g'ensulo ez'amazzi, tagenda kuwotoka. Basebo ne bannyabo, Yesu y'ensulo y'amazzi agalimu obulamu. Bw'osimbibwa mu Yesu togenda kuwotoka. Era Bayibuli egambye nti na buli kyokola kiweebwa omukisa. Ekibala kino kisimbiddwa ku mabbali g'amazzi agali ku nsulo z'amazzi ag'obulamu, tekisobola kuwotoka, kibala mu budde bwakyo. Ebibala ebirala oba emiti emirala gisimbiddwa mu ewalala, kino kyo kisigala nga kibala mu ntuuko zaakyo. Buli sizoni kibeera n'ebibala, buli sizoni kibeera n'ebibala. Bw'onoosimbibwa mu Kristo Yesu n'ofuuka, ogenda kufuuka omuti oguweereddwa omukisa, nga buli sizoni obala ebibala, buli sizoni otambula obala, togenda kuwotoka. Na buli kyokola kyonna kigenda kuweebwa omukisa, na buli kyokwatako kyonna kigenda kuweebwa omukisa, kubanga ono eyakusimba asigala akulabirira. Era bw'osoma ku olunyiriri olw'omukaaga, Zabbuli esooka olunyiriri luno olw'omukaaga, egamba ti kubanga Mukama amanyi ekkubo ly'abatuukirivu, kubanga Mukama amanyi ekkubo ly'abatuukirivu, amanyi ekkubo ly'abo abatya Mukama. Muwala gwa mpuliriza oba mulenzi gwa mpuliriza, tunuulira Katonda, kubanga ye amanyi byonna bye weetaaga, bimanyi. Ekkubo lyo alimanyi, buli kye weetaaga akimanyi. Tunuulira Katonda kutuukiriza ebikwata. Era ayogera bw'ati mu Zabbuli Zabbuli 10, kanjirabe Zabbuli kuba saagala kumala Zabbuli naye nga nzijukira nti Zabbuli 10:3 oba Zabbuli 10:38 olunyidoza lwa 8. Zabbuli 10:38 olunyiriri lwa 8. Kati waliwo egambidde lw'omukaaga, Zabbuli esooka olunyiriri olw'omukaaga. Bayibuli egambye nti
kubanga Mukama amanyi ekkubo ly'abatuukirivu naye ekkubo ly'ababi liribula. Kakati wano mu Zabbuli 138 olunyiriri olw'omunaana oba tutandikire ku lw'omusanvu agamba nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku olinzuukiza, oligolola omukono gwo ku busungu bw'abalabe bange, n'omukono gwo ogwa ddyo gulindokola. Mukama alituukiriza ebigambo ebinfaako. Owulira, kubanga amanya kkubo ly'abatuukirivu agenda kutuukiriza byonna ebikufaako. Kubanga amanye ekkubo lyo, Katonda waffe agenda kutuukiriza byonna ebikufaako. Kati mukwano gwange, ekkubo lyo liri litya? Ekkubo lyo lino ery'obulokozi liri litya? Mu bulamu bwo otambula otya? Mu bulamu bwo ddala weesize ki? Otadde ani okuba mu maaso go okuba nga yakulembera? Nenzijukira omwana omuwala yajja. Mwana yali akyali mutoto. Yajja mu kyaki naye nawulira nga n'agamba nti no yeebaza Mukama okuva lwe yalokoka teyaddamu kusigala ki. N'atandika okulambulula olugero lwe nga bwe lwali. N'agamba nti yatuuka n'afuna boyfriend nga mugagga era ng'amwagala, n'amuteekamu cash n'atandika okusuubula eChina. N'asuubula eChina. Ekiseera kyatuuka ne babanga abakyankalana. N'atandika okwebuuza kati nkole ntya, naye ng'alina mikwano gye. Kati mu mikwano gye gye yalina mwalimu mukwano gwe omu. N'amubuulira nti boyfriend yeekyanze. N'amugamba yiyi nze nja kutwala ew'omusawo. Mbwe yajja mutwala ew'omusawo. N'amugamba kale ntwala. Lunaku lwakya n'amutwala. Naye ono omuwala ky'ataamanya nti omuwala eyali awo obujulizi yalina musiraamu n'alokoka. Naye ono omuwala eyawuli awo obujulizi ky'ataamanya nti no mukwano gwe bulooka w'abalogo. Kubanga n'ebimukwatako byonna yali abimanyi. Kati amutwale w'omusamize nga baakola dda ddiiru era nga yamubuulira dda nti nnyina mukwano gwange aliko kino ne kino. Era agenda okutuuka ew'omusamize ng'olwedde omusamize amaze okutegeera biki ebimukwatako. Kati agenda okutuuka amubuulira boyfriend we nga byakola. Omuwala asirise bw'ati awuliriza nga byonna byamugamba bye bituufu. N'amanya n'agamba n'amuteekamu trust. N'agamba kituufu ono omusajja akola oba asobola okumanya ebinkwatako naye nga takimanyi nti mukwano gwe yali yayitayo dda. N'amubuulira nti kati ku luno gwendeeta asuubula China, ku luno gwendeeta ayina kino ngoye China ali bw'ati ensonga weti yemuleeta. Kati agenda okugambye nti agenda otuuka mu maaso g'omulogo ng'omulogo amanyi byonna. Ono ye bwe baleese mukazi wattu n'alowooza nti ddala omulogo akozesa magiki we okutegeera ebimukwatako, so nga bamuzanyidde ku bwongo. Bulooka w'abasawo ate yamuleesi yamututte. Era olwava awo omusamize n'amugamba nti omanyi ky'ogenda okukola, ogenda kuleeta $5,000,000 nsobole okutereereza omusajja, nsobole okutereereza buli kimu biki. Omuwala n'awunga. N'agamba ne ssente zennyini bwe ziti sizirina. Naye n'awayo obutonotono bwe yalina n'agamba kagenda azinoonye. Kaakati mu kusoberwa okungi ng'akomawo nga yeebuuza kubanga yalina emmotoka ye, n'agamba emmotoka ngitunde ŋŋende nzitwaleyo nkole ntya. Nga ayagala atunde emmotoka ne kapito afuneko ekitundu atwale w'omusamize asobole okumutereereza ebintu bye. Naye awo ng'akyebuuza
nasisinkana old friend. Old friend namubuuza ovaawa, namubulira, namugamba nange nze simanyi. Namugamba nedda jangu nze ngenda kutwala ebibyo bigenda okutereerera. Bwe yamutwala yamuleeta ku charge. Omuwala ng'atandika kusaba. Old friend nga yeesiba ku muwala ng'atandika omwesibangako ku makya amukubira essimu. Owaayo wazuukusa dda okusaba. Ekiro wannange weebase osabye kasabira mu lunyiriri luno kola bwoti. Naye ng'oli eyali yamutwala mu balogo. Buli kaseera amukubira sente z'omusamize tuzifuna ddi. Gweno omusajja wo bagenda mutwalira ddala. Gweno kakankubuulire kati gweno bino okitegeera. Naye ng'ono old friend gwe yasomanga naye amubuulira Kristo, oli ono gwe yafuna oluvannyuma ekigulupu kyabaddengamu nga amubuulira nga bw'agenda okulemererwa singa alemwa kutwalayo sente, kubanga naye yali olw'okuba bulooka takolera bwereere. Yali abazizza nti ku miliyoni 5 kuliko at least percentage gy'agenda okutwala. Kakati munnange old friend ng'anyiikira kulemera ku muwala, omuwala munnange naye anyiikira ng'agamba owaaye sigenda kutunda mmotoka sina gatambuza bigere wange kansigale nga nkola nze sigenda kulekeraawo. Ng'essimu y'oli agibulookinga ng'atandika kunoonya Katonda. Oli ne bwe yajjanga ku dduuka asanga taliiwo. Sawa 7 yagenze dda mu lankyawa. Asanga yagenze dda mu evening glory olw'eggulu. Ne Sunday yasanganga agenze ate nga yali musiraamu naye n'anyiikira okusaba. Omuwala w'obujulizi n'agamba nti nga wayiseewo emyezi 2 omuvubuka yali yamublockinga n'amukubira essimu n'amubuuza oliriddawo oli kuki. N'amugamba njagala kusisinkana. Bwe baasisinkana ne baddamu friendship. N'amugamba gende waka tukyale wasenga biki munnange ng'omuwala bakyala tebakoma kukyala mu eyo period. Kulira n'ennyumba n'amugamba njagala tuve mu honeymoon ng'embaga ewedde nga tugenda mu nju yaffe, saagala kugenda wala, twagala nnyumba yaffe nga bakola nga buli kimu kitereera. Omuwala yawa obujulizi n'akola statement emu. N'agamba yagikola mu luzungu njijjukira, n'agamba nti even the sky can't be a limit. Ng'agamba nti n'eggulu terisobola kulimitinga. Kati basebo ne bannyabo emikwano nabagambye mu ntandikwa nabagambye nti emikwano mirungi, emikwano tugyeta, naye emikwano ki gye weesembereza mu bulamu bwo? Naawe kanyini osobola okukakasiza ddala nti waliwo omukwano ogwali gwegamba nti mukwano gwate nga guli so close to you, naye nga gwe gwakugobesa ku mulimu, naye nga gwe gwatta relationship yo, yakulaganga wano nga bwali mukwano gwo naye nga bwadde eri ebbali. Asala ebigambo, boyfriend amubuulira ebigambo ebitajja, ogenda okukakana nga relationship eweddewo, naye nga yali mukwano nga yali mukwano ye yakugobesa ku mulimu, nga yali mukwano suula mu buzibu obwo n'akutwala mu ndongo ne bakulepingirayo n'ofunirayo endwadde n'ofunirayo n'olubuto lwe wali teweetegekedde. Yali mukwano ye yakuyigiriza enjaga, nga yali mukwano gwe wali olowooza nti nomulungi. Gyali mikwano nga gye gyakuyigiriza enjaga, gyakuyigiriza okukuula, nga gyakuyigiriza empisa embi, kubanga nkugambye nenkugamba nti kateeberezaamu olowooza omululuuza. Ekiti ky'omululuuza okimanyi? Ekiti ky'omululuuza oba ekigagi, kale ennaku zino bamanyi kigagi, abantu b'ennaku zino tebamanyi mululuuza. Tosobola kuddira n'osanga muyembe nga guboosedde gwonna nga mulungi nnyo guwoomerera, naye nga guli ku kikolo kya kigagi. Era ekigagi kibeera kikaawa. Kati kyegambire nti tosobola kusa kintu kirungi nga kiri mu mukwano mubi, ekyo tekisoboka. Era Bayibuli egamba nti tolimbibwanga. Mu 1 Corinthians tugisomye, 1 Corinthians 33 egambye nti tolimbibwanga
oba tolimbibwalimbibwanga. Okukwanana n'ababi kwonoona empisa ennungi. Omuwala ono singa teyalina old friend nga mulungi, yali awedde. Ono buloka w'abasamize yali amuyingiririza ddala mu ssabo. Yali amuyingiririza ddala mu ssabo, kubanga omuwala agamba nti no bwe yamala omugamba omusamize we yamala omusaba $5,000,000 n'amugamba nti no n'ebirala waliwo n'emikolo emirala gy'olina okukolebwako, naye bw'onooba oleese ssente ezo ne gino emikolo emirala gigenda kukolebwako olyoke ogende. Teebereza mikolo ki egyo gyali gigenda omukolebwako. Yali agenda kuwaayo ssente $5,000,000. Omusamize alye ne buloka eyeefudde nti mukwano gwono, naye ng'ate buloka w'abasamize. Bwe kityo ne mu bannabbi b'obulimba, abantu bangi abayingira mu bannabbi b'obulimba ne batandika mu byoto bya bannabbi b'obulimba, naye nga ababatutteyo gye mikwano gyennyini mikwano gyabwe. Katulina okwegendereza bassebo ne bannyabo, tulina okwegendereza mu bulamu. Bayibuli egambye nti alina omukisa omuntu atambulira mu kuteesa, omuntu atatambulira mu nsonyiwe. Alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi. Era nekiri era nakyo kituufu, kubanga alina omukisa omuntu atambulira mu kuteesa kwa Katonda. Ekyo kirungi nakyo. Omuntu yenna atambulira mu kuteesa kw'Omwoyo Omutukuvu alina omukisa, kubanga wabeereyo kirungi. Kubanga jjukira bwe twali tusoma nga tukyali bato, twasomanga ekigambo nga kirina ne opposite yakyo. Opposite ya good ng'ebeera bad. Okitegeera? Kati nekino nakyo kirina opposite yakyo, kubanga buli kintu ku nsi kirina opposite yakyo, kubanga opposite ya man abeera woman. Si bwe kiri? Kakati agambye nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi. Kitegeeza nti alina omukisa omuntu atambulira mu kuteesa kw'abalungi oba mu kuteesa kw'obulungi. Mu kuteesa kw'obulungi ye Mwoyo wa Mukama, kubanga Omwoyo wa Mukama tateesa bubi. Omwoyo wa Mukama intentions z'Omwoyo Omutukuvu balamu. Kyovola nti omwana wa Katonda, Bayibuli egambye nti omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa by'omulabe Sitaani, amalewo okuteesa kw'ababi, amalewo okuteesa kw'abalogo, amalewo ekisiraani, amalewo ekikoligo. Omwana wa Katonda yalabisibwa n'agenda ku musala, ne bamuteeka ku musalaba e Gologoosa, ne bamuleega ku musalaba e Gologoosa, ne bakomerera. Ne batakomaawo, bakomerera emikono n'amagulu. Ne batakomaawo, ne bakwata engule ey'amaggwa, ne bagikwata ne baginyigiriza ku mutwe gwa Yesu. Era olaba nti amaggwa gaamufumita, omusaayi gwonna ne guyiika. Naye omusaayi ogwo gwayiika lwa nsonga gwe nange tunaazibweko ebibi. Ne bamukwata ne bamufumita effumu mu mbiriizi, omusaayi ne guyiika, ne muvaamu n'amazzi. Naye nga papasiri omusaayi ogwo gwali gwakunaaza nze naawe. Ne bamukuba emigo Bayibuli egamba emiggo 39, naye nga gyonna gya kuwonya ndwadde. Bagamba abayivu bagamba, nze nange simanyi, naye nga bagamba ba researchers nti mu nsi muno endwadde ziri 39 ezitawaanya abantu. Meaning ebikolo by'endwadde byonna biri 39. Bwe batyo bwe nawulira nange simanyi bukakafu era sirina bukakafu, naye bagamba nti ebikolo by'endwadde biri 39, naye Yesu Kristo yakubibwa emiggo 39. Kati bassebo ne bannyabo, ne bw'aba coronavirus alina ekikolo ky'endwadde mwava, era alina ekikolo ky'eddagala ekimuwonya okuva mu Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Kati Bayibuli egamba nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi. Bw'onoolabira mu kuteesa kw'ababi, endwadde tezigenda kusisinkana. Siriimu tagenda kusisinkana.
togenda kufuna unwanted pregnancy nga totambulira mu kuteesa kw'ababi. Togenda kufuna mize, togenda kufuna mize nga totambulira mu kuteesa kw'ababi. Kubanga tosobola gamba nti no banno balina kye bateesa nga gwe mbu kubanga walokoka. Mr. Hall oba Miss Hall nti walokoka nnyo nti osobola okubakyusisa. Bwe bateesa nti tugenda kuba butayimbwa oba tugenda kuba katayimbwa, olaba baganda ba Yusufu bw'osoma mu lubereberye, baganda ba Yusufu baateesa nga bateesa bubi ku muganda waabwe, ne muvaamu omu ng'awulira tayagala muganda waabwe waakiri ataasibwe, ng'ayagala muganda waabwe waakiri ataasibwe. Era n'abagamba nedda mumanyi muganda waabwe oyo yali ayagala Yusufu ataasibwa, kubanga baali bateeseza ne bagamba nti tugenda kumutta dire kooti eno tata gye yamutungira tugikwate tugisiige. Yusufu yali mutabani wa Yakobo, be baana ababiri abato abasembayo. Yusufu ye yali addirira asembayo, eyali asembayo bali bamuyita Benjamin yali asigadde yeewaka. Ne bano abaana bonna 10 abasooka abalenzi baali bagenze kulunda, era nga bamazeeyo ennaku, bagendanga ne balunda ne bamalayo ennaku. Taata waabwe yali ali awo n'agamba naye abaana bano abamazeeyo ennaku, enjala kati erabika ebaluma. Yusufu jangu otwalire baganda be emmere. N'agenda omusajja atu n'atwalira abaganda be emmere, n'abatwalira amata, n'abatwalira ebyokola ki ebyokulya. Baba bali awo ne bamulengera ne bagamba Sekalootera wuuyo atuuse. Sekalootera ku mulundi guno tumumaze. Bonna ne bateeseza baali bateesa dda nti ke tuli mufunza bwe tuti tubaako kye tumukola. Era baali bali awo nga Sekalootera atuuse, Yusufu musajja atu musanyufu nnyo bambi azze aleese ki ebyokulya. Bano bonna abaana abalenze 10, kubanga ono omulenzi omuto Benjamin naye bano abaana bano 10 yali abatwalidde ebyokulya. Ogenda okutuuka eri nga bateeseza dda bamutte, batte n'endiga bagijjemu omusaayi bagusiige ku kooti taata waabwe gye yali yamutungira, a coat of many colors. Taata waabwe gye yali yamutungira bagusiigeko, bagende bamutwalire bagambe nti omwana ki endiga ensolo embi yamulidde. Kye baakolera kyekyo nga ekkooti bagimwambula, nga bamukwata nga bamusuula mu kinnya. Waliwo ekinnya ekyali okumpimpi, bifo nga tebanaamusuulayo, omuganda waabwe omu n'awulira ng'omutima gumuluma, naye n'atayagala kugamba baganda be kubanga yamanya nti bw'anaabagamba naye bajja mmusuulayo. N'abagamba naye mumanyi omwana ono tetumutta, wabula tumukwate tumusuule kubanga tuleme kubeerako omusaayi gwa muganda waffe. Wulira bw'abagamba. Naye nga ye kyayagala ayagala mutaasa, ayagala omulenzi ono Yusufu aleme kufa. Ne bamukwata n'abagamba tumusuule mu kinnya tuleme kubeerako omusaayi gwa muganda waffe. Kiriba kitya nga ffe twatta muganda waffe, omusaayi gwe gugenda tukaabirira. Bonna ne bakkiriza ne bagamba kituufu. Ne bamukwata ne bamukasuka mu kinnya. Bwe bamukasuka mu kinnya ne bavaawo ne bagenda, naye ng'ekigendererwa kye nga ye ayagala kudda. Akole ki? Ayagala kudda ajja akole ki? Ajja amuggyeyo. Era naye yennyini n'abavaako akaseera katono. Yali akabavaako akaseera katono, nabo bennyini ne balaba Abayisimayiri abaguzi b'abantu. Ne bagenda ne bagamba, Yusufu ono katumutunde. Ne bamuggyamu mu kinnya ne bamuguza Abayisimayiri. Kakati ye agenda okwetoloola okudda ngalooza nti agenda kuggyayo omwana wa taata we, agenda okusanga ekinnya nga kikalu. Ekinnya nga kikalu tekiriimu. Okuteesa kw'abana abangi kwasingako kwali kwakutta okusinga okuteesa kwe. Newankubadde nga naye yennyini yalinga alumwa lwaki omwana ono omutafuna ebirooto, naye yalinga amwagala nga muganda we.
ng'omusaayi gwe naye bano bo nga tebakiraba bagamba ebirooto birina okutemebwako. Waliwo n'omuntu akukwata n'akutwala mu ssabo ng'alaba nti relationship yo nnungi n'akutwala mu ssabo nga kyayagala relationship eneefe. Waliwo n'omuntu akukolera obuzibu nga kyayagala omulimu guno gufe. Waliwo n'omuntu akola ebintu nga kyayagala osiraane yeefuula mukwano gwo. Kankubulire omuntu ali so close to you yasobola okulyamu olukwe. Omuntu ali e Kenya tasobola nga gwoli wano nga ye ali Kenya talina kyasobola kukola, naye omuntu yasobola okutwala enviiri zo mu malogo, yasobola okulonda enjala n'azitwala mu malogo, yasobola okubbako essaati yo n'agitwala mu masabo nga kyayagala ayagala kusiraanya. Kati mikwano gyaffe gyennyini ffe tubabuulira n'omubuulira n'empale gy'oteekako gy'oyambala, n'omubuulira ne kkala y'akaleega k'oyambala, n'omutwala ne mu kisenge kyo n'akumanya in and out. Kaakati awo watandikira n'alyoka atandika okukola obukyamu. Kati weegendereze abantu b'otambula nabo, weegendereze kubanga bad company corrupts good character, oba evil corrupts good people. Kakati weegendereze abantu b'okolagana nabo, emikwano gy'otambula nagyo, bantu bo associatinga nabo beegendereze kika ki, bafaanana batya, bakuzimba ki, bakuzimba spirituale oba bakumenya bumenya. Kubanga omuntu teberezaamu omuntu okumanya nti no ofuna buli luvannyuma lwa mwezi ofuna omusaala, naye n'atandika okuba nti buli luvannyuma lwa mwezi lwayagala mugende out. Essente zandibadde zigula obusawo bwa sementi, essente zandibadde zikola ez'okwezimba, ka saving akandibadde kagenda ku akawunti kemunywamu omwenge. Nga bw'alaba omwezi nga gugwako lwakubira essimu, lwatandika okutijja nga bw'oli mukwano gwe, lwatandika okuwaana n'akuwaaniriza. Naye nga ennaku bwe zitambula ne zitambula okuva nga lumu ne zitambula paka nga ku 10, awo muba bamukwanira mutijja okutandika nga 10 okudda ku 225 akubulako n'essimu yennyini ogikuba nga tayagala nagikwata, oluusi agifuula bizi. Naye bw'alaba omwezi gunaatera okugwako n'alyoka atandika era n'akomawo n'alyoka akutijjisa n'akusindikira ka message kwegamba akulimbalimba akuzanyira ku bwongo. Lwaki akubefriendinga nnyo ng'omwezi gugwako? Kubanga lwaki ayagala okutwala out, lwaki ayagala mugendenga out buli nkomerero ya mwezi? Kubanga amanyi ti akasente kewandibadde osevinga ate kemunywa, tayagala kemunywa kemulya, tayagala gwe kulaakulana. Kati abantu bemutambula nabo benkana ki, bafaanana batya? Ayinza kuba mulenzi ng'akulimbalimba muwala gwe naye ng'alina kyakunoonyamu. Ayinza nakuba ng'akulimbalimba mulenzi gwe yeefuula nti akwagala naye nga takwagala, wabula akwagalako ssente, era bwe zikugwako ng'atambula ng'agenda. Kati abantu b'oli nabo, emikwano gy'oli nabo gifaanana gitya? Gikuzimba oba tegikuzimba? Bino ebigambo mbyogera nga mbigamba abalokole n'abatali balokole. Emikwano gy'olina gikuzimba oba tegikuzimba? Mukama akumpeera omukisa ng'otunulamu. Bwe giba nga tegikuzimba gikyuse. Mukama akumpeera omukisa ng'otunula mikwano mu lisiti y'emikwano gy'olina. Jjukira buli omu jjukira statement gye yali akuwadde. Buli omu, buli mukwano gwo, buli gw'otambula naye oba buli muntu yenna gw'ogamba nti mukwano gwo, jjukira statement gye yali akuwadde. Yali ekuzimba, yali ekusuula. Kubanga omuntu yenna akuwa statement ng'egenda mu ssabo, omuntu yenna akuwa statement nga ya mubwenzi, omuntu yenna akuwa statement nga ya busamize, omuntu yenna akuwa statement nga ya mbi, oyo talina kyakuzimba, oyo akusuula busuuzi. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa.
badde njagala obwobanga oyagala kusenga Yesu Kristo omwana Katonda omulamu era ng'oyagala kukyusa emikwano giri emibyo giveemu osenge Kristo badde nkusaba oyatula ebigambo bino mukono gwo ogwa kkono guteeke mu kifuba bw'oti omukono ogwa ddyo guteeke waggulu oyogere ebigambo bino gamba ayi Yesu wange nkwebazizza olw'olunaku lwaliro nkwebaza Mukama olw'obukuumi nkwebaza Katonda waffe Mukama kubanga wammanya nga nze sinaba kumanya Mukama n'onjagala n'otoŋŋanya bubi kuntwala kyenvudde nsazeewo Mukama olunaku lwaleero okuwa omutima gwange nga sikakiddwa ng'era siwaliriziddwa era nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange nti ndokose Yesu wange beera driver w'obulamu bwange nkusaba Taata osiimule amannya gange ogasangulire ddala mu bitabo by'abagenda mu Geyeena ogateeke mu kitabo ky'obulamu era ku lunaku luli ng'osoma abalonde bo nga nange mwendi weebale Yesu weebale Taata amen okoze bulungi ayogedde ebigambo ebyo okoze bulungi abyatudde era mbadde nkusaba byonna by'oyatudde nga bw'obyatudde nkusaba oteeka omukono gwo waggulu nkusabire osobole okunywezebwa Katonda omulungi Taata omwesigwa Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Taata nkwebaza olw'abaana bo abaatudde obulokozi Mukama nyongera obateeka mu mikono gyo ssebo nsaba Katonda waffe Mukama banyweze mu lugendo luno olw'obulokozi banyweze kabaka w'abakabaka Mukama bye baatudde Katonda waffe babitambuliremu baleme kuddamu kutambulira mu newankubadde okutuula mu nkiiko z'ababi newankubadde okutuula mu kuteesa kw'ababi newankubadde okutuula mu kuteesa ku ntebe y'abanyooma naye Mukama Kitange batuule mu nkiiko z'obutuukirivu batuule mu kuŋŋaaniro Mukama mu kunoonya Mukama mu kusoma ekigambo kyo okunoonya Katonda banywezebwe Katonda waffe Mukama ffenna tudde Taata tunyweze kabaka w'abakabaka totuvaamu kabaka Yesu omulungi webale Taata waffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye amen Mukama mulungi era Mukama mwesigwa kusaba tuyingire mu kusaba naye nga tetunnakuyingira mu kusaba tusooke tutereeza amakubo gaffe twenenye Katonda omulungi Taata omwesigwa Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nsaba Katonda waffe Mukama Kitange Taata era nga mpanise emikono gyange ne baganda bange bangi ne bannyinaze bangi tuwanise emikono gyaffe ssebo tusaba Katonda waffe osaasire era osonyiwe z'abenzi tutula mu kiiko Mukama Kitange z'abatamiivu tutambula obubi tuyimirira mu makubo g'ababi tubadde tutuula mu ntebe ez'amalala z'okunyooma Mukama Kitange Taata naye tusaba Katonda waffe osaasire tusaasire kabaka w'abakabaka tunaaze n'omusaayi gwo Katonda waffe Mukama tuggyeko obutali butuukirivu bwonna Mukama obutali butuukirivu twala tulongoose Katonda waffe Mukama n'omusaayi gwo Mukama Kitange ogwayika ku musalaba e Gologoosa musaayi gwo Mukama ogw'omuwendo ogweteetaaga sabbuuni newankubadde jjiiki Mukama tusaasire Mukama kabaka w'abakabaka tuteeka obulamu bwaffe emikono twongera Katonda waffe kukoowoola Mukama tusaba Katonda waffe ofuge mu bulamu bwaffe tusaba Katonda waffe tango tutambuze ng'omwoyo omutukuvu wayagala tusaba Katonda waffe otutambulize makubo gaago obutuukirivu kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata tusaba Katonda waffe Mukama ebikolwa byaffe Mukama Kitange Taata eby'omubiri otusaasire era otusonyiwe Katonda waffe Mukama otutambulize mu mwoyo Mukama otutambulize mu kwagala otutambulize mu kwegendereza otutambulize mu kisa otutambulize mu bulungi Mukama mu kwewombeeka otutambulize Katonda waffe mu mirembe leka omwoyo
omwetukuvu afuge Mukama, afuge kabaka w'abakabaka. Leka tutambule nga tubala. Bayibuli egambye Mukama nti omuntu omutuukirivu anaabanga ng'omuti ogwasimbibwa ku mabbali g'omugga, nti teguwotokenga, n'amalagala gaagwo tegawotokenga. Omusana ne bwe gunaayaka amalagala tegawotokenga. Mukama Katonda affe Taata, newankubadde Mukama Kitange kibuyaganga yatuuse era tetugenda kuwotoka Mukama, tusaba otunyweze kabaka w'abakabaka, tunyweze mu kkubo lino ery'obulokozi. Mukama jangu ofuge mu bulamu bwaffe, Taata waffe, fuga mu byonna bye tukola Katonda Taata Mukama magenda gaffe. Bayibuli egambye Mukama Kitange nti omanye ekkubo ly'abatuukirivu, omanye ekkubo ly'abatuukirivu era gw'oliwo omukisa Mukama. Taata tusaba Katonda affe tuwe omukisa Mukama mu byonna bye tukola Mukama, tuwe omukisa Katonda affe Mukama, tuggulirewo enzigi kabaka w'abakabaka. Taata omuwala oyo akusaba muwe omukisa, omulenzi oyo akusaba Katonda affe muwe omukisa mu byonna byakola Mukama. Abaana baffe Mukama abaatambula, omuwala Mukama Kitange akukoowola nga ali mu kiyumba, omulenzi oyo akukoowola Mukama Kitange yonna gy'ali, saba Katonda affe omuweereyo omukisa Mukama. Newankubadde nga babboosi be bakambwe, Katonda affe bakyuse kabaka w'abakabaka, bakyuse Mukama omuwala ono muwe omukisa, mwambaze feva kabaka w'abakabaka, mwambaze feva mu maaso g'abawala bakamabe. Omulenzi ono mwambaze feva Katonda affe Mukama, muteekeko Mukama Kitange Taata ekisa kabaka w'abakabaka, mwambaze Katonda affe ekisa kyo Mukama, mwetoloze obukuumi bwo kabaka w'abakabaka. Mukama toganya feriya kujja ku bulamu bwe, Mukama toganya Katonda affe Mukama Kitange rejection kufuga bulamu bwe, Katonda affe Mukama Kitange toganya losses kujja ku bulamu bwe. Mukama mutemere kuba atali kubo, mukulembere Katonda affe mu byonna byakola, mukulembere mu mirimu gye Mukama, mukulembere mu byonna byatuusaako engalo, mukulembere mu pulaani ze zonna Mukama, mu pulaani ze ez'okuzimba, mu pulaani ze Mukama emirimu, mu pulaani ze Katonda affe mu bulamu bwe, mu relationship ye Katonda affe, mulungamye kabaka w'abakabaka, mwetoloze ekisa kyo Mukama, muteekeko omukono gwo Mukama. Mukama lwana n'abo abalwana naye, Mukama lwana n'amalogo agalwana naye, lwana Mukama Kitange ne rejection ebimutawaanya, lwana Katonda affe n'obwavu Katonda affe Taata, lwana n'agalwadde gonna agabadde gamutulugunya Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mukama era nga twambadde amaanyi n'obuyinza ebyatuweebwa mu Luka essula 10:19, tulumbagana buli nteekateeka zonna ez'omulabe Sitaani, tulumbagana emyoyo gyonna egy'ekizikiza, tulumbagana amaanyi gonna aga Sitaani, emyoyo gyonna, tulumbagana enkiiko z'ababi, enkiiko z'obwenzi, enkiiko z'obukaba, enkiiko zonna ez'obutta, tulumbagana ebikolwa by'omulabe Sitaani, tubiteeka wansi w'ebigere byaffe, tubikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana omulamu. Tulumbagana agalwadde gonna, coronavirus oli muzimu era tukwokya omuliro, coronavirus oli muzimu, tukwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tukoowola omuliro okuva mu ggulu, twokyayokya buli twokyayokya coronavirus, tugwokya omuzimu gwa coronavirus, tugukumako omuliro mu linnya lya Yesu, tugwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Na buli galwadde gonna twokya rejection, twokya Mukama Kitange Taata omwoyo gw'amabanja, tubyokya mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Twokya obwavu bwonna, twokya obusamize bwonna, amalogo gonna ge badde basombera omuwala oyo, ge badde basombera omulenzi oyo nga balemesa okulaakulana, byonna tubyokya omuliro, tubikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Na buli nteekateeka yonna eya Sitaani, na buli maanyi gonna g'ekizikiza, emyoyo gyonna egiva emagombe, emyoyo gyonna emyoyo gyonna egy'okutakulaakulana, emyoyo gyonna egy'okudda emabega, emyoyo gyonna egitambulira mu kika, egyo emyoyo gyonna egiremesa abawala b'ekika ky'okufumbirwa, egiremesa abalenzi b'ekika ky'okuwasa, egyo gyonna tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tukutula buli nteekateeka yonna eyo mu Sitaani, buli maanyi gonna ag'ekizikiza, tugwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo Katonda omulamu.
tukoowola omwoyo wa mukama afuge, tukoowola omwoyo omutukuvu afuge, tukoowola ekisa kya katonda kifuge, tukoowola mukama kitange taata omukisa mukama kitange ogutalina buyinike, tukoowola mukama enzigi enzigule mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu, tukoowola mukama kitange obulamu katonda affe life in abundance mukama kitange kubanga wajja otuwa obulamu mu bujjuvu mukama kitange tukoowola obulamu, tukoowola omukisa mukama, tukoowola enzigi enzigule, tukoowola essanyu mukama, tukoowola okuwonyezebwa n'okusumululwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu. Taata osasula amabanja mukama, oteme ku batali ku mukama, ozimba amayumba katonda affe mukama, okomyewo relationship ebadde ekyankalanye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu mukama kitange otaase omukazi oyo mukama, otaase omusajja oyo mukama, ojjawo ripooti embi gye bamuwadde ekwatagana n'omusaayi gwe mukama ogikyuse abadde positive afuke negative mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu mukama omuwala oyo omulenzi oyo gye yateeka application ye mukama lockdown egenda okugwako ng'afunye akasimu ak'ekyamagero nga bamuyita mukama kitange okugenda okukola interview ate nga interview omuwe n'amagezi ng'omulimu agutoola mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu. Katonda affe yongera okukola, yongera okulokola, yongera okuwonya, yongere kuteme kuba tali kubo. Webale Yesu omulungi, webale tata affe omwesigwa, webale maanyi gaffe mukama, webale essuubi lyaffe mukama, webale gwawulira okusaba era webale gwaddamu okusaba mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu tusabye. Amiina, amiina, amiina. Mukama mulungi abadde ampuliriza mukwano gwange, nkwebaza olw'okuba nti obadde oteze era ng'owuliriza. Mukama ayongere okumpeera omukisa, ayongere okunsanyusiza, akusanyusize ddala, essanyu lyo lyeyongerenga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu. Era mu kiseera kino ng'olina ebibuuzo bye weebuuza, leka Katonda abiddemu era abikuddiremu owangule n'okukirawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu. Amannya nsigadde ndi Pastor Teddy Naluswa Bujingo okuva mu Word of Salvation Ministries. Nabagamba mu Word of Salvation Ministry tusangibwa ku Bati Valley Theatre, mu Bati Valley Theatre mwennyini mwe tusangibwa era gwayagala otukyalirako tukwaniriza wonna wonna w'oli, naye nga tugenda kuddamu okukuŋŋaana nga lockdown ewedde. Tubeerayo ne lunch hours. Lunch hours zibeerayo okuva Monday to Friday, zitandika ku ssaawa 6 paka ssaawa 8 zibeera lunch hours. Awo tukuŋŋaanira Monday to Friday. Then tubeera ne Sunday service ebeeremu etandika ssaawa 3 paka ssaawa 7 n'ekitundu. Ssaawa 7 kitundu tuba tufuluma. Then tubeera ne night prayer. Night prayer yaffe ebeera emu yokka mu mwezi, ebeerawo ku Friday esooka mu mwezi. Friday esooka mu mwezi ebeera night prayer yaffe. Jangu tukuŋŋaanirenga wamu. Mukama abatuweera omukisa, Mukama abampeera omukisa. Njagala kutumira aba Word of Salvation Ministries, mwebale kuyimirira, mwebale kusaba, mwebale kwagala Katonda. Mukama abampeera omukisa. Nammwe mwenna mikwano gyange abali online. Rose Linda nkutumidde, waliwo Nankabirwa, Nora Nankabirwa, waliwo ne Harriet Nankabirwa, waliwo omugagga omuto, waliwo bamuyita Musisi oba Musisi oba banka oba amannya mangi, waliyo Christine Behimbisa, waliwo abantu bangi naye mbatumidde mbaagala nnyo. Waliwo ne Christ Faizo, waliwo ne Soul tusaba ekisa kyaonye kubanga obadde ogamba nnyo nti tukusabire bwotaninge ng'oli negative okuva mu bulwadde buno virus. Katonda omulamu ayongere okukuwonya n'okusumulula era akuteekeko ekisa mu linnya lya Yesu omulamu. Abawuliriza waliyo Mutesi, waliwo Charity, mwena mbatumidde, waliwo bisoboka Ashraf, bisoboka tuludde okulaba ennaku zino tokyabe